atenderezo wa gurumizwe owe chitafe tonda na mama na mgereka abawango bwangwa mu bwangire bwabo ndi chitangala kusindikira chitangala ndi kwagala kusindikira okwagala ndi bumu kusindikira obumu ndi dembe kusindikira dembe mbogo mbogo chewagula erizala enkambwe gwa kasi gwa kuzikira mbalamusi za kubachika na mwena abampuliza mbitibi ya mebenja uro tawaza chitafe tonda na mama na mgereka wepone bajaja fe mbitibi ya mebenja uro na te kwa kadeka nukaitulimu ako kuchiswa kensi ya fe eyo munda wepone ya wawiru katonda tude munda monza na msa katonda tude munda mugwe nga katonda etengere de uriwa dembe okubuza mtima go kutakanya na bigambo vyo gendo ukubena ngo uliriza kusawa visure mguruka weyongi yonu obla mubo obo wikoze se ukubena nga uzuksa amazima aga kutudem we wao nga tenuna ukubena nga tutandika ebaruwa okuva Olusozi orwa Olympus bino bigenda bie uunyisa eri abasinga obungi naye njagala kutegeeza nti buli kintu kyonna kyogera ebisaanyi byogera emiti gyogera buli kintu kyonna kyogera lwakuba nti tomanyi lulimi lwakyo wewaawo nga tunakubeera nga tutandika kola ekikoowe ekya ekibiina kye tutuddemu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ofulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa kwata ku mutima gwo oliza enkuba y'omutima gwo omutima gwo oyiye kaali omwoyo omutukuvu era essabu lyetukuva omwagalwa mwotudde omwagalwa tewajja wano kukolerera ggulu ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kubeera nga ojjukira obulongo bwo kikusobosoza okusobola okubeera nga oleeta eggulu ku nsi omwagalwa bazadde baffe abatudde mu mwenda bawanga bituukiridde y'ensonga lwaki oli mutukuvu era oli mwana wa Katonda omulamu era nga ye gwe Katonda akuzibwa ali mu ssomero eryabulamu ewoweyo obulamu okusobola okubeera nga ozuula nti ekyo ky'onoonya ye gwe kubo ye gwe mazima era ye gwe bulamu Matenuwa kubena nga tutandika ebaruwa, waliwo omu Katonda eyambuziza ekibuuzo ku YouTube. Ndozo baya badde wiki ndozo ange tandika na ye mbade bize kumbuga ye wafe. Yabuziza ekibuuzo na gama nti lwaki omuntu watandika lubale nga ebintu byesiba. Obanga obuuma bwesiba. Kino ngenda kiddamu mu ngeri ez'enjawulo. Abagalwa, ekisooka mu byonna, wandibanga obuuma bw'oyina nga buva mu makubo agatali ga kitangaala. Era nga oluggya lwammwe luzze lutambulira mu buuma oba mu ssente katugambe ez'akakalu. Obwekitegera oba ez'okuyiwa omusaayi omusaayi ne gubeera gwa nkoko ne gubeera gwaki gwonna mwoyo era Katonda kitegera kati nga obadde ofuna obuuma mu ngeri eyo obanga obadde ofuna obuuma mu ngeri eyo ey'ekizikiza ey'obubbi okukumpanya kati wotandika okukola lubaale ow'ekitangaala ayina okuggyako obuuma bwonna obubadde mu makubo agatali matuufu okitegera kubanga tosobola kukeera ku makya n'okwata ekikapu ekirimu kasasiro ate n'oteekamu emmere jogenda okulya. So mu byonna ebintu bino biina okubeera nga bitereezebwa y'ensonga lwaki mu makyusa gagenda maaso muyina okubeera nga mweggyamu amayengo gali amakadde mu creating space eri amayengo amajja. Bangi kumwe mwetuddeko ne mutakola mulimu gwa kweggyamu mayengo gano.
Wetuba gama nti musebi kowe mkorechi temu manyiti no chamanyi nye chiva yamba. Kusoburo kuberanga muti kula eme guguja mwe. Kati wemuji itikula ate mufuna space eteka wu. Ebija. Echirara. Jajjawo atandika oba kubanga yegwe jajjawo olugendo atandika okujjako obuuma okukendeeza asobole okubeera nga oyita mu bulumi owe ekitiibwa ekyo kyonna ky'ogenda okubeera ng'okola ekintu ky'otakoledde mu bulumi tokirabamu muwendo kitegera. Kino tekitegeeza nti oyina kukolera mu tuyina kukulira mu bulumi. Nedda, y'ensonga lwaki tuba encouraging nti abatambuza lubaale mukole n'ekyombo mukole ekyombo gwe mubiri gwo omubiri gwo guyiga engeri w'okulongoosaamu yiga engeri obukulengebo we butapinzeemu omululu we butapinzeemu obwenzi we butapinzeemu embeera zonna ezitali bumu n'okwagala. Buli we weerongoosa ne w'obeera oyina obuuma jajjawo n'alaba nti amazima kati weesigika azikulekera naye ate era n'osigala ng'okola ki ensonga ze n'ebiseera ebisinga bazitujjako tusobole okubeera nga tufuna omuwendo ku ekyo naye w'obeera ng'okuze asobola ozikulekera kubanga kati obeera otegedde nti buli kintu kyonna it's anatomic structure. Toyina woddukira lubaali. Yatudde mu kitangala, yatudde mu kizikiza. Mwobeera tomumanyi, wobeera teweemanyi, then weekubira mu kizikiza. Kitegera. Ebintu ebisinga obungi bye tufuna mu kakeka tetubiwa makulu. Yesonga lwaki akuteeka ku kisengo osobole okubeera nga owa amakulu ensonga za lubaale. Ky'ova olaba nti nno aba ayagala okubeera ng'azisaanyaawo okuuka ejjembe kubanga omanyi obulumi bw'oyiseemu. Ate n'ekirala obuuma kigezo. Omwagalako ssente oba omwagala nga ggwe, weeyagala nga ggwe. Kubanga sente ze entuufu ziri mundaayo. Sente ze entuufu ziri ne jajjaawo. Kati ayina okugezesa omwagala mu kwagala okwa nnamaddala okubeera nga akuwa obugagga obwensibo obuviira ddala ku mutima gwo oba okyayina omululu ogw'okw'ebyewunda by'ensi. Kitegera. So kibeera ng'ekikeme eri ggwe. Kitegera. So y'ensonga lwaki asooka n'abukuggyako n'akutereeza amalala g'obadde oyina n'agakuggyako obadde okwananga kiki obadde onywanga ki ebyo byonna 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 n'akuteeka mu layini. Naye w'obeera nga osobola okwefuga before that ate tajja kuyisa mu mbeera eyo. Kubanga akirabye mu bulamu obw'emabega nti yakukwasa obuuma n'obukozesa bubi oyingiza mwenda oyingira kkumi togambwako oli wa bboggo kitegera. So y'ensonga lwaki mu mbeera eyo aba ayina okukkakkanya aba ayina okubeera nga okulyetinga obudde eri omulimu gwe. Naye w'onaabeera n'obuuma buli kiseera ojja kubeera nga oyagala kugenda ku biiki tofuna budde kubeera nga oyingira mundaayo osirikeko osobole okubeera nga otereeza entebe ye. Ky'ovula nti nno mwetaagisa nammwe bajjajja b'abaana mwetaagisa okutandika okubeera nga mufuna akadde ak'okusirikako muyoze ebyombo byammwe muyoze obukulenge bwammwe. Kubanga bwe bubaleetera okubeera nga mulaluka. Mukoze ebyensonyi. Buli ajja mu kigwakyo n'omwebakako lwakakulenge akasooka akalimu amayenga agaddugala ageetaaga okubeera nga gayozebwa. Okitegera?
abamu koyeseza bajjajja mwe mukulimba kulwaka kulengeko akokumuddokoli akalimo ebigambo ebyobulimba ebyo nabyo nabyetaagisa okubeera nga byozebwa. So temulowooza nti nno mwamala mwamala nedda omulimu guno mulina ogukola mu physicality nga muli mu mwoyo. Temulowooza nti jjajja agenda kulinnya atandika okubeera ng'ayoza obukulenge bwo nedda mukwano olugendo lulwo. Newankubadde akutuulako yeggwe alina okuyiga okwefuga, yeggwe alina okuyiga okubeera nga ofuuka mukama w'obulamu bwo. Nojja abayigirizwa 12 ab'ekizikiza n'obasikiza n'abayigiriza 12 ab'ekitangaala. These are just qualities. Nazibasomesaako. Munoonye omusomo ogwo abayagala okubeera nga muyiga. Wewaawo. Ebbaluwa okuva eri olusozi Olympus egenda bweti. Mbalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, ndi mukadde nnyo. Ndi kitundutundu ku ssengendo na timba. Era nga muyita maama wange. Abaagalwa, omuliro guwa ekibuguminkirize. Eri awantu wonna awabeera obunyogovu. Mukitegera bagalwa. Era nga omusana guwa oba enjuba ewa ekibugumirize kitono nnyo mu kaseera ak'obutiti. Y'ensonga lwaki okubeera nga mubeera mu byoto ebiyakaayakana mukadde ako byetaagisibwa nnyo. Abaagalwa, kino kye bayita okuwonawo. Abaagalwa, njagala mbategeeze nti muyina omumuli oba ettawaaza mu mikono gyammwe era nga gwe mulimu gwammwe. Abaagalwa, muyina ettawaaza mu bulamu bwammwe, ettawaaza ey'obulamu n'ey'eddembe ng'etudde mu mikono gyammwe. Naye mwandibanga temumanyi ku ttawaaza ezo ze mukutte mu mikono gyammwe. Mukitegera? Omulimu gwammwe kwe butakkiriza ttawaaza eryo ey'omuliro ogwo okubeera nga gufa oba guzikira. Kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala eri obulamu bwammwe eri buli kitonde kyonna obutakkiriza muliro guno kubeera nga guzikira. Mukitegera? Era nga kino kyetooloolera mu maanyi oba mu ttawaaza ey'essuubi. Abaagalwa, mu mikono gyammwe mukaalakaala n'ettawaaza ey'essuubi. Era nga mwebuuze nti kino mukikola mutya? Omwagalwa, wandibanga tosikutte ttawaaza eno mu nsi ey'obuliwo oba kando mu nsi ey'obuliwo kubeera ng'ekumulisiza. Naye oyina ettawaaza etalabika ey'essuubi mu ngalo yo, mu ngalo zo. Wanditunuulira mu mikono gyo nga tolina ky'olaba era nga tolina ky'olaba mu bulamu bwo. Naye osobola okiwuliriza omulongo oba gwe muyita higher self wammwe ateekako ettawaaza eryo ey'essuubi ne kikusoboseza okusobola okubeera nga ofuna okuwonyezebwa. Nga okuwonyezebwa kuno okuva eri emikono gyo n'eri engalo zo. Okitegeera omwagalwa? Omwagalwa, osobola okuyogera essaala katugambe nga otadde emikono w'olina okubeera ng'ogiteeka.
obango gataganyiza emikono emikono jonna ebiri. Amwagalwa, eno yengeri gyoteeka essira kusaalayo gy'oba osaba. Essaala eno n'ebeera nga eri y'amaanyi. Essaala eno etambula n'egenda mu mutima gwo. Okitegera? Era emikono gyo ne gisobola okubeera nga gikola omwetolo lwa gy'oyita ssaako. Ekugattaganya wamu n'ebibegaabegaabyo. Okitegera? Osobola okubeera nga olinnye ku ttaka. Kino kikuyamba nate okubeera nga ogattaganya wamu n'omutima ogwa maama natimba. Kino ne kikuleetera okubeera nga oweereza essaala yo okuva mu mutima gwo eri Katonda, eri bajjajjaabo mbu amayembe amazadde era amalungi, okusobola okubeera nga basaasaanya amaanyi ag'essaala eyo eri eyo yonna aweetaagisa okubeera nga watereezebwa okusinziira okuva ku ssaala gy'oba osabye. Ng'oyimiridde mu kukkiriza, mu ssuubi n'okwagala, owulira empulire eyo ey'okwesiga Katonda n'amakubo ge okusobola okubeera nga asaasaanya amaanyi ag'essaala yo mu kadde akatuufu. Mukitegeera abaagalwa? Abaagalwa, nze Olympus oba olusozi Olympus ndi mwoyo ogutambulira mu lusozi olunene. Abaagalwa, ye nze omuzimu ogwa olusozi no. Olusozi runo, Olympus. Era nga oyinza obutandaba, naye oyinza okumpuliriza. Omwagalwa, buli w'otambulira ku lusozi lwange, oba oyogera nange. Okitegera? Mu ngeri eno w'otambulira mu buvunaanyizibwa ku nze, ku lusozi lwange, nange nkulungamya. Wa gy'oyina okubeera nga oyita mu ngeri ennyangu. Abaagalwa, kino kiva mu kubeera nga twewa ekitiibwa. Kino kiva okuviira ddala ku ntunnunsi ez'okwogera wamu ne maama waffe n'emitima gyammwe. Kino mukyetaagisa okubeera nga mukimanyi. Mufune okutegeera n'okumanya nti obutonzi bwonna butuddemu emizimu era bukolebwa emyoyo. Tukiddemu? Get to know that the nature is spirited and it has a soul. Abaagalwa, buli kigere kyonna kye mutambula kibalwa. Ettaka lye mutambulirako liina omuzimu gwalyo. Amayinja ago g'olaba wansi wo oba mu luggya lwo galina omuzimu gaago. Mukitegera? Ettosa eryo ly'olaba liina omuzimu gwago. Olusozi lw'olaba luyina omuzimu gwago. Buli kintu kyonna era bibeera bikuwuliriza. Okitegera omwagalwa? Buli w'otambula, buli kutambula kuteekako essuubi mu lugendo lwo. Era nga tuyagala tukutegeeze nti tukutegeera era tukuwuliriza. Era entambula yo yonna mu bulamu tugiraba era tugiwuliriza. Twagala maama waffe natimba kubanga maama waffe atuwa kyonna kye twetaaga. Era nga twagala nnyo n'enjuba kubanga
yetawaza yaffe. Abagarwa. Ojja kubeera nga owuliriza obumu. Obw'omwoyo wo omutukuvu owannamaddala kasita okkiriza omutima gwo gukulungamye. Kino kye kijja okubeera nga kikuyamba okubeera bumu wamu naffe wamu n'obutonzi mu makubo ag'obulamu obutudde kusengeno na ttimba. Buli w'ogabana essuubi lyo omwagalwa oba ogabana omuliro gwo ogw'okuyamba ng'okozesa ettawaaza yo eyo etudde mu butukuvu obutudde mu ndaayo. Kino kye kikuleetera okubeera nga weggyamu embeera zonna ezitabeera obutabeera na ssuubi. Kubanga obeera wekkiririzaamu nti ojja kufuna kyonna kye weetaaga. Abaagalwa, mbagoberera buli kigere kye mutambula. Mbawuliriza era mbatunuulira era tujja kusisinkana mu kadde akatuufu. Atenderezebwa agulumizibwe Oekitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawango bwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akome.